Yes, Fadi, you can use Zimbani Zaka de Kanoma, see you mutia, mwina, mutia, nena kuba sabamu subscribing at a munigene kade, abadi kata, abadi mugwangi ya bahorin, or since a mugwangi ya oma, ni mwina, mbebaza, magambanti, muniba body, ani teda, ayunga dokubanga, alumia mujja, we amlaga konti munange, nebona kolotia, doing the punta la komusaja, omaha wunga uta, ndi kabiga, wingi ya yogirwa, irango mukazi chida ganti, ayunga kubanga seba, sigula SB4, ali UK, you, mchala business woman aina aneka restaurant karisonati ya katunde mele yaba na Uganda mugwanga ilia yuke mchala ya kulamu mchala kasimbi ya kaina mchala kasalenda ya kaina nyinga chila gantio mchala uyo liyaka kula chila kubanga yeza SB4 media wabula chila gantio mchala uyo bakula ni SB4 media mchala uyo ebifana njibia trending anyo ku social media ila anitele nava nagena ku social media ando ye kumukuto kwa Facebook nga laganti vali wawu kanya nga lagatiwede wabula ebintu bino byali bitufu naendo oza SB4 ya mane yeko wa mutima ndozo mwule gila nakawiri akula kwa kumiensa mbumiansa edia pantabata gena kadi wa mangu kadi nga anitele ndozo mwule ngele ndodo ndozo mwule ngele ndodo ajidaze yakula mwai ndodo ye ediku nacho siti ya jigula buguzi na yenga wadwa batagenda kadi wa mwaka tinga anitira ono anitira jafu kuweze miaka ngangaga ngalinga ngo wa satu ngenkaga atola kaa satu uzanya ugwe no kuzanya aja kuweze chinana ngalinga inenkaga ngalinga ineta ata anu anitira tajia kadi wa mangu nenga nakawede jukila mnangi bafuna mkua butaka nyanga wa manji bintu vya maka nenga abasinga bagamba nti nakaweli yali anonya maudie yali agala kamera nesubira nti nakaweli yali agala kamera kubanga bawe ne naye bantu basiba maudie basiba kuzitifikati ya maudie abageeta zaaki ebintu byali siriasi abamba gamba nti chat yali pranka kwali kulobesa kulabisa kulobesa kanchiita kulobesa asinga gamba nti antera yali irabisa yali ageza kubanga creating a pranka ne ati yakakana irabisiza sisi wanti yali prank, sisi wanti just yali bali imba, tibi yali just yali akifere. Ebitu ya kabi yali siriasi, omuchara jali ye yuke, omuchara jali ye yuke, edanchi baga minimba gamba anti muchara business woman, aina restaurant mugwangi ya yuke, edanga information itambula, edaga anti bakula ni SB4 media. Omuchara uyu, edaga lukubanga yiza, SB4 media iranga chaka kasifanti ni mpapula ya yazi kuzi izi ambako SB4 media ugena mugwanga ya UK okuve Uganda baba bananki omugambo mungi kwatako musi iranga basika balowooza nti SB4 media tayinza kudingana Ani Taylor ebisa singulu abantu bonabona nga bavudde walanga bali mukwano gw'amaanyi ne wajja omuntu yenna yina ayinza okubawula chiba chizibu adala omuntu nga ayagala munne ebyaddala kati SB4 media ayagala munne ebyaddala bonabe ayagala ebyaddala chiba chizibu okubaawula chiba chizibu era omusajja olaba asuddewo omukazi n'agenda n'omukazi omulumanyi omukazi abali tamwagala ne wabeera abadde amwagala chiba chizibu okumusuulawo kati SB4 mukimanye nti ne Ani Taylor mukwano gw'amaanyi era SB4 media ayagala mukazi we ayagala mukyala we oba mukazi we ebyaddala tebiriimu kabuuza tebili munti ate bichate bichinedda amwagala byalali amwagala bituufu amwagala bili ebyaddala munange nsonga yeyo subscribe atonyegene kadi nibajita Faadi Yugi News mwale nyo kubanga mumfollowinga comment section wili ya wabaka puntila mu comment section atos galenga umfollowinga mbebaza mbaga mbanti mwebale nyo okubanga mwajie kumidako no kubanga mwa subscribinga ya mwenye gane kare mbamuita mchala Ani Taylor mchala SB4 media watu gusensonga omuchara mkazi zangala kubanga asanya omakage sebo iye bakazi wanange beitiliza aliye yuki nga gala gasa nyonga sinza na yuke sebo ya bakazi wajoga ne munange nsonga zata ambula bestio ila chila ganti wadi ngana katene te wali ama nyibu zi wava kuchi elie wisezu singa mauli ya gari inkinga ni aba ya wanta wa munga ba kumama ulide gawe mu private nga gakiyama nga gakiyama nga tigamala tigamala nga fubutukayo nga chiba chizibu kufubutukayo kuja mu public nga chiba chizibu
nga kiba eri abantu bwe batyo nga kizibu okumanya information yonna gyeva nawa gyeva kadi nga twategeera bano nti baali baawukanye tusobola kumanya kyabaawudde eri abantu nga bakukulira ebintu byabwe nga tebabisasanyasasanya ku social media mwani babeerayo ebirinkinze sibuli kintu nti oba byonna byonna birinkinga omulundi gumu mwebali nnyo okubanga munfollowinga n'okubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kade abali mu America University of Chicago abali e Uganda Kampala bagamba nti muli bakabinyi bamuyita Nalongo aliko endoddo wansawo baaba hohoho mabegaawo baaba endoddo z'omulengera amanyi ogiragako n'agamba ndowooza onengera Mujja wange ow'e UK onengera ayaha eri abali bagamba simanyanga Mujja we mweru yasinga ki omusajja amutwala bakazi abeyo tebazanyirwako omusajja maana asigalawo banange omu ku muddugavu we eri abali bagamba nti antira wandibadde okwata mu kizigo kubanga omusajja bagenda mukutwalako omusajja abakazi abeeru bawamba kwata mu kizigo wemete obeerenga bad black ove mu kalayo asanya gwe n'okuzanya naye ng'ensonga zeezo ezitambulatambula akadde kano okutwaliza awamu mbebaza bagamba nti mwebale nnyo okuba nga mugifollowinga bagiyita Faadi Yogi News amawulire mba nako updates mba nazo eziba zitambulatambula okwetoola eggwanga lyattu Uganda mwebale nnyo mwebagite ddala mwenna abagifollowinga abasubscribinga nti kyamaanyi kye mwakola mwebale nnyo mwebalire ddala gimpereka like tosubscribinga ogigire ne kade bagita Faadi Yogi News bwe bulungi mweraba.